Akabenjedde kabusa kagudde ku luguudo olwa Nabbowa Butalejja mu buvanjuba bw'eggwanga. Mu kire kikeeseza leero abantu 7 ne batokomoka. Ab'omu nju emu babadde bava ku mikolo gy'okwanjula empigi. Taata n'abaana be ne bafiirawo e Budaka ku lutindo. Babadde mu mmotoka Ipsamu namba WAM 969 pa ebaserengesezza mu mugga nga kiteeberezebwa basumagidde olw'obukoowu. Omusumba Kaalo Keefa afiiriddewo n'abaana be bwe babadde bawerekedde munnaabwe okwanjula abadde avuga yasimatuse. Basonze ssente nga buli omu awaayo z'alina okuwa ababadde bataasa abantu. Banyuludde emmotoka mu mugga naye nga wakyaliwo abantu babiri be batalabako ng'abavubi be baawulidde okubwatuka mu kiro. Bagamba bwe bataasizza omuvuzi ategeezezza nti yabadde asumagidde olw'obukoowu. Kati we twalibadde nga tuteza byennyanja mu kutega byennyanja ne tulengera emmotoka ng'evuye eri e Nabbowa ng'ejaki saidi ze nahamya. Kati wetuuka wano ku Namataala emmotoka nekola ki negwa mu mazzi. Era tutuuke twaba tuleete muguwa tuleeta n'abantu kuba n'endu abantu baiza batuyamba tukuse emmotoka ekuusa niyo wetuukire eza nekola omulimu ogwo nenga ebagwire saawa gibe saawa 10:35. Bagamba omusumba Kaalo Keefa afudde babadde bamumanyi mu kitundu. Bairemba maite era nsaalirwe ino okuwulira nti bafiire era tuli omunaku ennyere etasoboka okufiirwa omuntu waisu egye tubaire tumaite. Emirambo gitwaliddwa ku Budaka Health Center 4. Muganda w'omusumba afudde azze okukima emirambo n'atubuulira ku kikangabwa ekibagwiridde nga bakyanoonya omu ku batabani atalabikako. Kale amawulire ngafunye ku ssaawa nga 10 nga bankubira essimu nti muganda wo Kaalo Keefa ne famire ye bagudde mu mwala era bafudde. Semewo Samuel omwogezi wa poliisi mu Bukedde South ategeezezza bakamanyako abafudde okuli omusumba Kaalo Keefa, Gataka abaana Kisaki Grace ne Kabingi Aaron n'abalala. Era ng'emmotoka eno ebadde evugibwa Lukumeri Peter nga wa myaka 34 ono nga mugwere era nga mutuuze wa Iki Petete Parish wano mu Budaka District. Akabenje kano kafiiriddemu abooluganda era abaana wamu n'abawala ba Pastor Kaalo Keefa. Byamakumbi Emmanuel, Sorot TV, Omunyo.